Okay, echali lifestyle mbera waswa Emmanuel mugamba chi mwina je musinzira mbabuzzaako mwebale nnyo kubanga mtu gobelera mukolo muli mugwamanyi mbagala nnyo katugendeko ku mwana omwala mayikidwa nga Zahara Toto Field Marshal Field Marshal okuva ali ku TV wali ku NBS mwana mwala ono agafutuka yogala ganti yandibanga atazemu okwawukana ne boyfriend we mafene Don Solomon Don Soloyo omusajja oyo omuddugavu oyo omusajja omu Nigeria bazemu okubanga baawukana mu bintu byokisagiriza endooza ne si byakusagirira ku luno okusinza ku Snapchat post gyataddeyo agenzi n'agamba nti bbuli abadde amanyi nti webakani bba wange ke kaseera I live for you this anus ayogedde ekigambo kiri ekinene nnyo mubalekedde mumwenjoyinge nasaka ekigambo ekibi ennyo nga kigambo kiwemula sandyagadde nkyogere okitegedde agenzi buli abadde amanyi nti webakani bba wange ke kaseera mubalekere ebyange n'oyo bikoze eki biwedde guno n'ogubeera gwakumeka nga amukyawa gwandiba gwakusatu kubanga asooka n'amukyawako ogwasooka oluvannyuma lw'okubanga yamusuubiza emmotoka yekicopuli etaaliyo n'okumusuza mu woteeri ya Sky ne batasasobola kusasula n'amukyawamu lawundi awo nayagala omusajja oli alina jim mu Kampala gwe bayita Robin oyo omusajja omuyindiyindi nannyini bet company niwe bagiyita Beton alina bet company awo ja running omusajja oyo n'amudigizaamu ennaku ze yamudigizaamu naye finally ne batebaawukana n'oli n'amaliza nga atakomyewa Don Solomon oba yamulimba kyawo kwegamba abakazi be Kampala n'abawala waliwo abawala ng'olaba mu butuufu ebintu ebimu sometimes babikola batya nebikusobera ono nno saagala mwerabire alina abaana be basatu abo we bali abaana basatu mumbatata basatu abaana basatu mumbatata basatu so kitegeeza byakola kati ayinza okubanga malidde ebbanga abikola owokitegeera ebyokubanga ayitamu ono n'ayitamu oli abayitamu nga striker owokitegeera omwana omuwala ono Zahara y'omu ku baana ab'obuwala abalabika obulungi bwandisuubidde nti they can settle ne bafumba ne babeerawo naye omulimu gwabwe kusireyinga kwagala kuno nono n'oli okitegeera kubategula so olaba nga omuntu ali ku leve ekula obulango oba omu mu nnyabo n'obulala naye ng'alabikira mu story nga zino simanya te wiiki eno yakyaye gundi wiiki eddaka yagala gundi ate wiiki ejja yagale gundi simanyi inspiration ki gye bawa abaana bafe abato ababeegumba because bwera omuntu ngo nakola shemu kusinga okubeereza amaanyi mu ggwanga alirabikira mu bulango obusinga okubeera obwakabi ennaku zino akala nga asinga okuseringa aka omu mu nnyabo kana ke MTN yakarwaninga projects ng'ezo olabanga wandimusuubidde okubeera somewhere oba okitegeera n'abeera nga kanne kali ke bayita ka Anatalia Oziro so olabanga Anatalia Oziro ebintu bye byavunaanyizibwa muntu mufumba ali settled naye maama ebintu bya Zahara Toto tebitegeerekeka wano ali wano enkyana omuli amu mbozi agundi leero n'omusanga ate wano ate simanyi asuze bagindi ebwe kwega tebitegeereka ebintu by'omuwala ono naye obulungi bwaliko n'endabika ye anyway osanga naye bw'anaatukulaakulamu n'atuuka ku myaka gya desire alimanya nti mutuufu yalina okusetolinga nakkakkanya ebintu bye anyway byebyo nze wasomanere mubeere bulungi.